Murumutia, murumutia waganda wangabali kupoisi of Castlers Media. Mbagamba fetuli online. Mbamoto wagala otisanga online. Eno TV ya mwe, balete la mauli la gasingo kwata ku entertainment industry. Nadana nyo ba comedians, ba MCs, ba DJs. Na balalabo na kwa kasovere yongo inacho ya gano kuhisao. O ina business, o inacho ya gano kumango tuisi zao, o soro kumango tutukida. Amanya netdevo zibampita Councillor Amon 256 ilanga ze akuweleza wano ku Voice of Castlers. Muli mutia, bane nja wama wa maulide wali wobi intuvi njinyo ebya sodo kuwanga bitambula over the weekend. Ebya aba demo mbalala, events za aba demo mbalala na yenga okusinga event ya sodo kuwanga ekwatayo ye event ya B2C live in concert. Bayimbi babadde bangi nnyo, twasobodde okubanga twogerako n'abayimbi bangi nnyo. Leero njagala nawe weerabireko ng'era amawulire nzagenda okubanga agakuweereza n'abagambye ngenda kubadde waliwo ekintu kyenese mu Western Uganda kyenjagala kiyambe buli muntu yenna ng'olina kuokola naye obanga toli muyimbi ng'olina ebirala byokola gwe ekikulu nkoonaako ontuukirire sobole okubanga ekintu kikwasaganya. Bannange ekyabaddewo mukimanyi Martha Mukisa yabadde mu mbalala. Martha Mukisa sisaga naye yabadde mu mbalala. Ngenda kubanga mbawa bye twanyumizaako wamu ne Martha Mukisa naye musobole okubanga mubyawulirako. Martha Mukisa yatugambye mbu mbalala abadde ajijjamu naye nga tanafunamu event ey'amaanyi gy'ayimbako wabula eno event yaba B2C yatukakasa natugamba nti yamuzizaamu nnyo amaanyi okutegeera nti ayina amaanyi mangi mu Western Uganda. Abawagizi babadde bangi nnyo, Martha Mukisa ng'ennyimba ze baziyimba naye kwegamba yabadde so much excited okulaba ng'abantu bamutegeera nnyo nnyo nnyo. Eno emboozi njagala ngikuwe muganda wange naawe ogyerabireko Martha Mukisa yuyu. Banyano banje mwena abaria Voice of Councillors Media TV ni bagambe ngwe chiriane chaman munonga hindi gambele shaheji nino mcharu wa maru michomani obaru kweta Martha Mukisa sisaga nisawe lo gwenina yejeba yuko Martha Mukisa kale na yejeba yuko nsanyise nyo kulaba mumbala la vibe badeti ya mumbala la nge kwa aniliza nyo the vibe is crazy but I'm having a small shows in Barara nga si having a very big show like this one. You have is in our B2Cs. Now yeah, the vibe was crazy and I got that people love the music. So thank you so much, Farah. I really appreciate. And hopefully I come back as soon as possible. I think to be able to make it when something is chigena kuberao. Jakuba mbagamba mukitegere kuya teyanza nyo webale nyo kogera mukona fe eno bajita Voice of Councillors Media nkusaba ngambire ku bantu bajibereko. Yes, again I'm Martha Mukisa CC sisaga and Voice of Councillors. Yes, keep on watching and listening. Also stream my music, it's everywhere. Love you, one love. Ogo mama mweta Martha Mukisa kandi na weya baizira show ya B2C ebyo bya basakwa mu bgambo bye show yona akuya akitera mu akireba ekintu ya basakwa na akitera ya akiteka aha 11 dijo mwe bale munonga kugiye kumeraho Voice of Councillors Media TV, one love.